Offaki n'ensi omuntu aba akusingako. Ono omuntu akusooseeyo agenda kukima wadde tolina bw'omuyita. Lekera awo eddogo, lekera awo ebigambo, lekera awo okuwerekerezanga ebigambo abakuleka. Wano ku nnyanja waaliwo okubuntu bulamu, tibaayogera bingi. Peetero bwe yali agenda, naye bw'amala okukwasa n'akwasa ate nnyo nnyini yalina okuyita ku basigadde eri n'abagamba mujje. Nakulira ku kaale ewaffe nalemwa n'okugulayo okuzimbayo, kubanga ewaffe tebazimbayo nnyumba zitegerekeka. Ettalo liri eyo, obusuko buli eyo. Era bwe nali nkyali muto, imagine I was born in 1972 November 25th. Obuduuka nga bwe bwali mu katawuni k'ewaffe Enkoni nakati bwe buli. Ebibuga ebirala byonna bikulaakulanye. Oteekawo edduuka kasalivaayo ne balibba ne bakulekeramu omunnyo. Lwaki balekamu omunnyo? Nange simanyi oba omunnyo ababbi tebagusobola, oba gwa ssente ntono. Bw'osimako omusingi n'ozimba omukono oba n'ozimba okugulu. Abaana abazaalibwa okwaffe abagagga badde bayitirivu bonna bali mu Kampala. Tugula bitundu birala. Kati nze nagula eri Namayumba. Ennyumba gye nateeka Namayumba tosobola giteeka waffe. Abantu ab'emitima emibi gikosa mmwe, kubanga eyandibadde abayamba, kubanga mwamulemesa. Bw'amala okutuuka eri ng'anoonya abalala bayamba abeewalala. Naye bw'obanga kyaliwo agenda mu maaso n'ogiwa buwi muliro, bw'atuuka eri ne bw'aba tannakwasa kinene, gwe gwasooka okujjukira. Mulekeraawo okuleeta emitima emibi. Temuzimba busajja ku mitima, temulwana, tologa. Abalogo bonna mu nsi muno baakula bwe bati, baloga be bamanyi. Buli anoonya eddogo teyagenze kulinoonyeza w'ekkongo. Alinona kongo anoga owakuno gwamanyi. Owakuno gwamanyi eyandibadde ayitamu n'amuyambira omwana oba n'amuyamba enkeera. As a principle, omuntu yenna ayiseemu wa mugaso mu babadde awangaala nabo. Byebyo byolabanga tuyita katundu oli n'agamba tuwe ku ssente ffe tukusabira, ng'ekituufu naye nnyini tamanyi kwesabira. Naye n'omuwa ku ssente ninga tanabyakusabira. Bannange Musumba Kayizi mukyaliyo e Kampala. Ffe tuli kuno okubeera ffe kye tukola tubasabira ssaala, totuleka bulesi wano. Edward ng'agwa mu nsawo naye nga gwawadde tamanyi naye yennyini kwesabira. Ate kizibu nnyo okusanga abagandi ffe tukuloga. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazze. Mu kutagana kwonna kwe tuteganamu kizibu okuyita ku bantu ne baga ntuwe ku ssente ffe twali tukuloga naye watusukka. Wamala n'ozikwata nga tuloga. Abatakwagaliza osale be bagamba kakulike. Naawe obwaffala mwebale kunsabira. Nabo bennyini tebeesabira tebayiri mu ssaala neegi. Neemu.